تقوى الله. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال طرق بن حبيب: أن تعبد الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخشى عقاب الله. amatenda amalungi amajjuvu ga Allah tumusaba Allah azze okusaasira ebyengera n'emirembe ku nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. baganda bange abalungi abampuliriza, nannyini kututonda ye Allah ng'ayina byatubanja ng'anaaba abitereezezza ajja kuba awonye. nabbi sallallahu alayhi wasallam lumu yali ne Mu'adh n'amugamba: owange Mu'adh, atadiri ma haqqu llahi ala al-abid? Mu'adh, omanyi haqqi Allah gyabanja abantu abaddu? wama haqqu al-ibadi ala Allah, ate haqqi ki Allah azza wa jalla ye gye yessaako okugikolera oyo aliba atuukirizza haqqi ye? Ffe tetulina kye tubanja Allah. okwo kwe kuvuunula okutuufu ku nsonga eyo. kimanye eyo tafaddulu min Allah, ni'matan minhu wa fadla, kyengera kuva eri Allah, akiteeka w'aba ayagadde nga bw'aba ayagadde Allah. Mu'adh kwe kuddamu nabbi nti Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah n'omubaka we bebamanyi. n'amugamba haqqu llahi ala al-abid an ya'buduuh. Allahu akbar. haqqu Allah azza wa jalla gyatubanja tumwawule, tumusinze nga weesiimye. gwategedde omulezi wo, ategedde lwaki watondwa. wallahi siriikirira ng'oli wekka. ekisookera ddala okimanye nti Allah yatunula mu bangi n'akulonda nannonda n'akuwa ekyengero ekyo nga tokimusabye. biilmihi, olw'okumanya kwe ng'alaba omutima gwo gugwanidde okufuna ekyebbeeyi ekyo. walakinna Allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. الله يتسيميرا كوباتشينو aki kyokubeera nga tulina kusinza yiye yekka. wallahi tetwatondwa
kulya kunywa fahasb. Tetwatondwa kufuna zi certificate simanya nti ono gundi ibikulu, naye twatondwa olw'ensonga ennene gy'osaanye okuteeka nasba ainaik, kugiteeka mu maaso go bbanga lyonna. Nze naawe tugiteekeko ebirowoozo. Tetwatondwa nsawo zaffe kubeera mu nsimbi, kubeera nga tulina hadafu ennene. Ebyo bikulu, naye waliwo ekikulu. Twatondwa lwakuwawula Allah, kumusinza ye yekka. Hadhihi al-ubudiyya, obwo obuddu. Era ne mubi ne ranks ze wali oweebwebbwa mu nsi muno, lanka esinga gye waweebwa omuddu, lanka ya buddu. Annaka abdan lillah, oli muddu wa Allah. Mu bitiibwa byonna bye wali obwebbwa, bye bayita abantu, bye bakola ki, ekyo kyekitiibwa kye twaweebwa ekinene, ng'akikkiriza awangudde wa rabbil kaaba. Olaba ne sayyidi waladi Adam n'omwana wa boobo asinga ebitonde byonna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kyekitiibwa Allah kye yamutenda nakyo. Otuba twogera shahada tugamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Allahu akbar. Yeranka Allah gye yamutenda nayo. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram إلى المسجد الأقصى وصفه بصفة العبودية. يمتين نجتين ديكو تكريزي. الله أكبر. ngamu esimye nga besimye aba bakitegedde ne bakikkiriza bakibeere ogw'omulamwa gw'omulamwa lwaki tuli ku nsi kuno. Yagamba la'natullahi ala al-yahudi wan-nasara, kikolimu kya Allah kibeere ku bayahudi n'abanasara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, bafudde kabuli z'abannabbi baabwe ebisinzibwa. Ala fala tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, bana temufuula kabuli yange ekintu ekyesinzibwa. Innama ana Abdullah, ndi muddu wa Allah wa rasuluhu. Abdullah yu'bad, muddu atasinzibwa, yeranka gye yenyumirizaamu. Wa rasulu la yukadhab, ate mubaka atalimbisibwa. Bal yutaa wa yuttaba, tumugondera ne tumugoberera. Du'aul karb, النبي صلى الله عليه وسلم من دعائه كان يدعو ربه يقول اللهم إني عبدك ابن عبد، اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن عمتك. عبدك هنا الشاهد دي مدوه كريزو ينجرو بودو. سيد الاستغفار لما بتجي مكروغو بتجي مكروغو اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا والله ثم والله خلقنا لهذا. أو تيكا ويبيروز ngaba ntu bataddeyo ebirowoozo okufa ku lubuto.
omwana awangadde atya mu bulamu buno obwensi. Taata agamba ntekedde nti omwana future, n'atafaayo kuteekateeka mwana. Nabbi bwe yali ateekateeka omwana yamuteekerateekera obudde obwo, n'amugamba inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazuk. Abdullah ibn Abbas mugamba kulamira ebigambo bino wekuume Allah azza wa jalla genda kukuuma, wekuume Allah kyabbeeyi. Ahsan al-imam Ibn Qayyim al-Jawzi, imam oyo okutujjira amakulu ago yalongoosa we yaleeta baiti eno egamba farru min arriqi alladhi khuliqu lahum, badduka obuddu Allah bwe yabatondera. Tuyina kuba baddu be. Baddu bani? Ba Allah. Wabulu biriqi nafsi wa shaitani, ne bagezesebwa n'obuddu bw'emyoyo gyabwe ne sitaani. Iwa ebyagalwa by'emitima. Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham. Azikiridde omuddu wa sente, tamanyi amin halal amin haram, oba zizze zifudde mu halal. Abantu batuuka kwera eddaala ye tomunyumiza okujjako ye kyayagala okulira sente, ekikulu sente. Muddu wa sente, muddu wa byakwambala, n'atategeera nsonga lwaki Allah yamutonda. Baganda bange, ibada Allah azza wa jalla gye yatutondera, aya mwenna gye mukwata gye muddiriŋŋana, esaana ogiwe ebiseera ebyenjawulo, ogifumiitirizeeko okufumiitiriza okw'enjawulo. Allah agamba wama khalaqtu ljinna wal insa illa ta'ammal al-istithna huna. Allah azza wa jalla teyatonda majinni n'abantu okujjako illa liibadatihi illa liyabudun. Ekyo kyekitandikirwako, kyekikulu. Wallahi gwe mulamwa okwo ku ibada okwo kwe tulina okubeera, kwe tulina okuteeka essira. Omwana wo ofuddeyo ayige enzungu, ayige byonna ebisobola okubeera nga awonya, abadde ate ne future, tugiyita future ennungi mu nsi muno. Olwanirira kino ekibiri kino ekigenda okuggwawo mu wiiki 2 mu wiiki 3 nga bamaze okuteekawo mu ntaana. Wallahi netwerabira future yaddala. Future yaddala yey'okuyingiramu obwo obuddu, ey'okukkiriza ekyo Allah kye yatuwanga ekirabo. Twatonderwa lwekyo. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Teyatonda amajinni n'abantu okujjako lwa nsonga eyo, kumwawula. Yensonga esookerwako tawhidullah. Nabbi sallallahu alaihi wasallam era yasukuma Muadh, gwe muwulidde gwabuuzizza haqqi, omanyi haqqi Allah gyatubanja kumwawula. Bwe yamusukuma e Yaman, yamusukuma na message eyo, liyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadati an la ilaha illa Allah. Yagala kyogenda kyoba osookerako bakowole eri la ilaha, shahadati an la ilaha illa Allah. Imaamu Muslim yawandiika ekitabo ekiddirira ekya Imam Bukhari. Imam Muslim ayina mu kutunga ekitabo kye, ayina ekkubo lye yakozesa
abamanyi era bamutenda obukugu bwe, abamu ne batuuka okusoosowaza n'olwokuba Bukhari ye Allah yafuna kabul. Abamu abamanyi batuuka okulaba nga ekitabo kya Musilimu bakisoosowaza ku kya Bukhari olw'engeri gye yakitungamu. Kano kenjagala okujjirayo, bwe yaleeta hadithi eyo, riwaaya eyo, wansi yaleeta riwaaya egamba ennyonnyola eri ng'agamba liyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah, kibeere ekyosooka okubakoola bakitegeere bakole ki, bawule Allah. Allah tugamba wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Ibn Abbas atugamba ay liyuwahhidun, tumwawule omu, ibadatuhu wahda. Al-ibada, Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah atugamba ibada yonna gyokola ina okubanga eri ku mpaji bbiri. Empaji nga yo ibada ina okubanga eriko ku mpaji bbiri. Kamalul hubb, oyina ogikola nga gwogikolera omwagala nnyo, ekyo ng'okikolera oyo gwoyagala ennyo, okwagala okusembayo okuli ku ntikko y'okwagala. Mukategedde ebyo nno ebigambo Imam Ibn Taymiyyah yabireeta mu kitabo ekiyitibwa Al-Ubudiyya. Kamalul hubb wa kamalu akokubiri, empaji ey'okubiri mu ibada oba ogikola olina okugikola nga okitegedde nti Allah gwosinga okwagala gwogikolera, ate erina okubeera nga eriku kamalu dhul, ng'oli mukakkamu, oli mwetoowaze, obwetoowaze obusembayo, oli mugonvu eri oyo gwokikolera, obugonvu bw'otasobola kukolera kitonde kyonna. Ekyokulabirako bwe tolaba, ntera okukubira ekyokulabirako abantu, engeri abantu Allah gye yabatunyumizaamu, gye baagalamu ebintu byabwe. Allah agamba wa mina nnasi man yattakhidhu min duni llahi andada. Mu bantu bw'obalaba baagala ebyawongo, yuhibbunahum ka hubbillah, baagala abalongo babafiirako, baagala n'ebirala, toyogera ku masabo kwabya nnyimbe, era omulaba yekalakasa. Wallahi nyina bintu byengenda bane mufeeyo okuyiga eddiini yammwe, wallahi tufeeyo okuyiga eddiini yaffe, kubanga الزمن التي نحن نعيش فيها زمن الفتنة، زمن يفتنة. أتى الفتنة في هذا الدين أشد. فتنة كديني كيكينتو ekisinga okuba ekinene, abantu kibataddeko birowoozo, abasinga okwekalakasiza tebasoma ddiini, naye ng'omulaba yagala okutegeerera abasigadde, yagala okutegeerera eddiini eno, wallahi nga naye akakasa nti ekyo kyakola mu bino ebyensi tasobola kukkiriza oba muwalimu oba ani kubyogerako kubanga teyabisomerera, naye bino ayagala ateekewo nayo endaba ye. Allahu akbar. Ekyo nkyogedde olw'okuba nina omukyala gwendabye, tuba waliwo muganda waffe ava kufa, Allah yamujuludde ku fajiri, naye azaawo n'ayita mu bantu bane, tugenda kukola edduwa, tugenda kukola edduwa, tugenda edduwa, nga baseeka we bali awo bonna basirise bwe bati, naye nga la yastahi, nga talina nsonyi zonna, alaga engeri gyategeera ibaada ennyo okusinga baki abawalimu abatudde awo, bonna batudde bwe bati. Negamba olabye bantu bekangalabiza. Allahu akbar. Ne ku bino ebyensi alabira ddala nga gamulemye gamba abantu nti munaye tugenda kwabya olumbe.
kati ibaada yonna erina empagi bbiri. Allah atunyumiza empagi esooka kwe kwagala okuli waggulu, kamalul hubb. Olina gwokolera ebyo, olina okuba nga gwoyagala okusinga ebintu byonna. Gwe bw'oba ogyagala okiraba, labayo abantu abakwata emisaalaba nga bava Embaale, bava e Bushenyi, bava wa Soroti, twala tugende, bonna bagenda kulamaga. Ebibatudiza ebintu ebyo ebibaleetedde okubeera twasanga nali ne muganda wange Senjala, twali tuva e Bushenyi nga tulaba obukadde buleka kutta omusaalaba, enkuba etonnya. Mumulowooza ki ekibatuusa ku ekyo? Laavu gye balina ku ebyo ebintu. Naye ate abakkiriza, walladhiina amanu ashaddu hubban lillah, laavu yaabwe okukakasa ibaada, obwennyini bwa ibaada balina Allah yali mu mitima gyabwe okusinga ebisigadde. Gwe basinga okwagala bateeka ebyenyi byabwe wansi. Mukazi juzi yatubuuza, naye seeka naye buli kaseera ne mugenda kusaala. Gutolaba ekibuuzo kye yeebuuza, olina kyofunamu muli owulira ssanyu. Nabbi yagambanga Bilal, arihna bisala, tutebenkeze ne swala. Ayogereko ne mukwano gwe, ayogereko ne Allah we. Eyo ibaada gy'olina okukola yonna, olina okubanga ojaga Allah, omwagala okusinga ebintu byonna. Era nabbi eswala nga bwe yatuukanga, ekyokulabirako olw'okuba yayagalanga nnyo Allah, bwe yatuukanga yalekawo abantu be ng'alinga nga atabamanyi. Naye nga bwe yali abeera ewaka, yali abeera mu mirimu gy'ewaka, ayambako ab'ewaka, akola kino akola kiri. Ne bwe kyatuuka ku nsonga y'okusinza Allah, ng'abayitako ng'alinga nga atabamanyi, kubanga agenda eri oyo gwasinga okwagala okusinga ebitonde byonna. Laha rukunan, nazo tuzogedde, kamalul hubb wa kamalul dhul. Agamba walaha shartan, ibaada eyimiridde ku bukwakkulizo bubiri. Obukwakkulizo bubiri okufuna mu ibaada yo, bulina obukwakkulizo buno bubiri bulina okubaawo. Bwajjira mu aya ya Allah nga Abu Ali amaze okugivvuunula, yabuuza Allah azza wa jalla agamba, huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Abantu b'ennaku ezo baali balimu akalungi okusingako ab'ennaku zino. Olw'ensonga ntera nze gigamba abantu bo bategeera obuzito bwayirimu, nti ekigambo ku Allah si kyekimu n'ekigambo ku bino ebya bulijjo, amasaa'iri ga buli, ensonga za bulijjo. Naye kati twabikyusa, bino twagala mukugu, omusawo alina kuba mukugu, ebyamasannyalaze alina kuba mukugu, ebiki alina kubanga mukugu bamu. Nedde tomala galeeta bantu wano, baagala omuntu abe engineer gundi. Naye ate ebya Allah waki tetukkiriza, netugenda eri abakugu. Allah ensi eno yagiteekamu abantu bamiteeka ebiri, tewaliwo wakusatu. Yagiteekamu abantu bamiteeka meka? Imma alim imma jahil, yabateeka mumanyi oba tamanyi. Kati omulimo gw'abamanyi, omulimo gw'abatamanyi kubuuza bamanyi, ate omulimo gw'abamanyi kwanukula batamanyi. Mukitegedde? Ya subhanallah, Allah azza wa jalla yagamba obujulizi ku nsonga eyo, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, mubuuze bannannyini kumanya, in kuntum la ta'lamun. Wallahi buli we muwuliranga Allah awaana irimu, awaana mu Qur'ani ategeeza irimu ya qala Allah qala rasuluhu, qala Allah qala rasuluhu, ategeeza bigambo bye n'ebigambo by'omubaka. Lwaki nkireese?
abantu bwe bawulira aya eno egamba huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, tebagamba nti fe tulabamu kino tugende nakyo mu maaso. Baesitula ne bagenda eri Fudail bin Iyad ne bamubuuza, ya aba Ali, owange gwa aba Ali, eno aya etegeeza ki? Nabagibanyonnyola. Obalabye abenkanya bategeera nti irimu tulina kugijja ku basajja baki bamanyi. Bwe batuuka eri oyo mumanyi oyo n'abagamba aya yetegeeza akhlasuhu wa aswabo. Nagamba omulimu we gunajja nga gulimu ikhlaasu yokka lam yuqbal, we gunajja nga gulimu almutabaa faqat lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Omulimu gulina okujja nga gulimu obukwakulizo buno obubiri. Bwe gunajja nga gulimu ikhlaasu yokka tegugenda kutwalibwa. Bwe gunajja nga gulimu mutabaa gwokka, kugoberera mubaka, nga tegwalimu ikhlaasu tegugenda kutwalibwa, mpaka omulimu nga gulimu obukwakulizo obwo obubiri. Bubiri bukulu. Al-ibada laha shartan. Ibada ino kubanga eriko obwo bukwakulizo obubiri okutuuka ibada yo. Abaffe swala gy'osaala ogisaali ddaani. Awo kannyimirirewo ku baabu ya ikhlas. Twetaagawo obugumiikirizo obw'enjawulo bwa miteeko esatu. Qabla adaa'i al-amal, wetaaga obugumiikiriza nga tonnabakola mulimu. Nga tonnabakola muki? Anti omulimu gwonna gw'olina okukola olina okugukolera ku irimu. Olina okuguyiga. Yiga esswala, osaale esswala eyo Allah gy'ayagala. Nabbi gye yatugamba sallu kama raaitumuni usalli. Tulina obugumiikiriza ku bintu ebirala ebyensi, okufaayo ku tekinologi, kompyuta, biki. Naye ne tutafaayo. Fatima oli eyo tomanyina mukyala ahkaamu ezikwatagana ku mukyala. Tomanyi swala, bakyala bameka esswala eziba Allahu akbar, Allah zababanja olw'obutamanya. Bameka basajja ayina esswala, ayina essula ze azita essula ze zeyeekwatira. Era nga covid maama w'abaana n'agaza Allah agera n'addamu covid ennaku zino. Essula seeka ze yasoma omwaka guli, maama w'abaana n'amugamba tolinaawo ndala, era ne guno zatandikirako. Falaki n'ennansi ate nno zibeere nga zaatereera. Tolina bulumi obwo bwongera ku ddiini yo. Bal kino kimanye tukulaakulanye mu bino ebintu by'ensi ne tutafaayo kukulaakulana mu ddiini yaffe. Abantu bakulaakulanye enseeka mu by'ensi, bakulaakulanye mu ndya. Wano kiraba Uganda nti leeta emmere yonna eri ebuwarabu. Tulina emmere ya mirundi ebiri, either chapati oba muceere. Ne wano Uganda ye woteeri n'oyingira ne bagamba nti tukuleetere miiru yonna, kulika ettooke, kawunga, muceere, balugu, kalo, twala tuge, byonna ne babikuŋŋaanyiza. Akulaakulanye mu ndya, akulaakulanye mu nsula, abantu basula. Mumanye ennyumba ya Nabbi bwe yagendanga ku sujud, Aisha anyumya ennyumba ya Nabbi, ekisenge kye nga Aisha alina kuzinga ku bigere. Eyo yennyumba esinga okuba ey'ebbeeyi mu nsi. Olabye obugazi bwayo? Bwe yagendanga ku sujud nga Aisha alina kumala kuzinga ku ki? Ffe tuyina ennyumba ennaku zino, tuyina sitting room, tuyina dining, tuyina bino, tuyina biri. Tanaakutuuka mu gundi ayinayo ate ekisenge kye, bakiyita master bed, ekiri ekyakola kye. Bakulaakulanye mu byentambula, emmotoka simanyi ayagala bwetya. Eyo sijja kulwayo, naye njagala kugamba muganda wange, n'otakulaakulana kutegeera ddiini yo, beera n'obugumiikiriza buno. Bugumiikiriza ki bwe nkugamba? Antataallamu diinaka, obadde okimanyi nti jo bw'oyiga eddiini yo nejja nayo ekyuka, tesigala nga bwebadde.
wallahi bw'omanya hadisi emu n'ogiteeka mu nkola ejja nayo ekyuka. kankuwa ekyokulabirako. nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba omuntu agamba ekigambo subhanallahi wa bihamdi, ayogera ekigambo ekyo, Allah amusimbira omuti mu jjana. hadisi eri muslim, ng'omuti ogwo obunene bwagwo okutambula ekisiikirizo kimaleko batambulirako emyaka 100 years. omuvuzi alina kuvugirako emyaka kiki? Allahu akbar. gwe kati hadisi eyo gitegedde n'ogiteeka mu nkola, olwozijja naye genda kusigala nga bwebadde. bwe gamba bugambe subhanallahi wa bihamdi, gwe manya bumanya nti rak'atay al-fajr khayrun min ad-dunya wa ma fiha. wallahi waliwo abasajja mujja mu muzikiti, wallahi najja n'atuula olw'obutamanya n'afiirwa ebyo. kati okumanya kwaffe eddiini yaffe newa Allah ejjana zigenda kusiŋŋana. okumanya kwaffe eddiini yaffe wallahi ne ibada zigenda kukyuka, zigenda kuba za njawulo. Ibn Qayyim yagamba oyinza okulaba abasaaze babiri nga bayimiridde ku layini naye ng'enjawulo eri wakati waabwe, kama baina al-mashriq wal-maghrib. riwaya endala n'agamba kama baina as-samaa'i wal-ard, ng'enjawulo eri wakati waabwe olw'okumanya ng'enjawulo eringanga wolabe wakati w'eggulu n'ensi, oba wakati wa mashariki neki n'amagharibi, nga naye bonna bayimiridde. ono ekimufiiriddeko okubeera ng'eswala ye nzito bwetyo lwakumanya kwe. era Allah be yawaana innama harfu hasrin, harufu ekugira amakulu negateeka ku bantu ab'enjawulo. innama yakhsha allaha, abatya Allah mu butuufu, al-ulama min ibadihi al-ulama, be bamanyi. Allahu akbar. ekyo kiba kikuleetera okuwankira okuyingira omwogo omuteeko. nabbi gwe yagamba ng'ali ku kituuti n'abagamba inni a'lamukum billah, nze mbasinga okutegeera Allah, wa ashaddukum lahu khashya, era nze mbasinga okumutya. abamanyi ne bajjawo principle egamba kullama kunta billahi a'raf, gyokoma okutusinga okutegeera Allah, gyokoma okutusinga okutegeera eddiini, kunta lahu a'bad, gwotusinga okumutya. okategedde? Back to the point, okuddayo ku nsonga yaffe. obugumiikiriza wano bwe njagadde okujjayo obutegeere, waliwo obugumiikiriza bwe twetaaga ng'omulimo tonnaba gukola, osooka oyiga omulimo. thaniyan, obugumiikiriza obwo obubeerawo fi athnaa'i al-amal, mwano ng'oli mu kukola omulimu obusoose kabla adaa'i al-amal. oktub obugumiikiriza kabla adaa'i al-amal wa fi athnaa'i al-amal. waliwo obugumiikiriza bwe twetaaga ng'oli mu kukola omulimu ogwo. bwetaagamu okubeera an turaqib man ta'bud hiina ta'bud. Allahu akbar. okufaayo laysa sha'nu an ta'bud, ekikulu si kusinza, ekikulu sikola ki. abantu bangi basinza, ibada yafuuka aada, ibada yakola ki. era seeka n'agezajja eswala bwe baba bagisaalira eddakiika 4 ku 5, ye n'asaaza eddakiika 10, boogera byenkana ki imaamu? boogera kyenkana ki? abamanyiira eswala eyo Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu eyo. kati imaamu lwajja n'ayagala okubeera nga atebenkera, asoma mpola bitadabbur watakhashu, abamugonvu eri Allah. olaba abantu nga boogera, kubanga eswala tebagitegeera, boogera bingi. swala ya nabbi dhuhuri yasomanga ebiseera ebimu aya 6. wegeza osome sabbihi isma rabbika al-a'la, surat al-a'la. imaamu ono baba amugjeewa, yasoma aya eziwera 6 ku asiri, ng'asoma aya 3 eyo dhuhuri. nga nabbi sallallahu alaihi wasallam atunyumiza nga yamshi agenda omu mu Baqi', n'agenda n'amalayo ekyetaago kye, n'akomawo n'agenda ewuwe n'amaliriza ekyetaago, najja n'asanga nabbi nga tannaba kuva ku raaka esooka ng'akyali dhuhuri seeka. wa khairu al-hadi, mwagala omubaka yoyo mugoberere.
khudhu anni manasikakum sallu kama ra'aytumuni usalli. Yoyo wallahi nagenda omutambuze nagenda n'amaliriza ebyetaago n'asanga nabbi tannaba kuva ku gundi ali mu swala ya dhuhuri, tetuli ku fajiri. Allahu akbar. Idhan baganda bange tulina okuyiga ibaada, kati tulina okufaayo kwoyo gwe tusinza nga tukola ibaada eyo nga tuli mugikola. Kino mukimanye bagambye laysa sha'nu an ta'bud, ekikulu si kusinza. Innama sha'nu, principle eno giwandike, innama sha'nu an turakib man ta'bud hina ta'bud. Ekikulu kwe kufaayo okulondoola gw'osinza mu budde bw'obeera ng'omusinza. turakibuh wallahi yarak. Allahu akbar. Yagamba ana aghna ash-shuraka'i 'ani ash-shirki man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirka. Allah mugakkiriza sajida yange emu nali yegombye okubeera nga nkola ki, negomba okubeera nga nsinkana Allah azza wa jalla. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bananga abakyala munnakuwaza nnyo, mpulira njagala nakkaaba. Omukazi omukulu ne bagamba nti sirika tusome, omukazi omukulu yazze wano n'olekayo amaka ago ne bagamba sirika tusome. Naam. Kati obugumiikiriza obw'okukuuma ibaada zaffe nga tumaze ozikola, oyinza okubeera nga gwe Allah gwe yawa kasente haji n'atubulamuko ennaku zino, ennaku kati ennaku abaana tebagenda kudda mu ssomero, haji n'atubulako. Lwalabise ne tumubuuza haji ng'obadde obuze, anti baganda bange baafiirwa bandekera bamulekwa. Onyumyaki? Onyumyaki? Bali baali ku bunkenke. Allahu akbar. Yesiibye egundi abantu bonna tebakimanyi, gundi jjano tugende tusiibuluke ffenna. Olaba embeera eyo, musajja akoze emirimu ekiro tewali amulaba, tumulabe akooye nnyo. Gundi aje ngaokoye nasuze munnaaye ekiro munnaaye nasuze, anti asuze twadde tusaala. Mubiraba embeera eyo, mugiraba? Mukimanye nti fayiro bbiri la yastawiyan, diiwaanan la yastawiyan. Fayiro bbiri tezenkanankana, diiwaanu sir wa diiwaanu alan. Fayiro y'emirimu gya kabandabe ne fayiro y'emirimu gyekyama. Bakolanga emirimu gyabwe ng'obunkenke, omuntu ng'omu kubategeera. Laba ekyali ku sahaba ono, hadisi gye mumanyi eya 70,000 ya Ibn Abbas, walakin fi tariqihi, hadithi eyo mu kkubo lyayo. Sahaba oyo Abdurrahman bin Husayn yali muyizi wa Sa'id bin Jubair. Agamba kunna lumu twali tutudde mu maaso gaani ga Sa'id bin Jubair, yali muyizi wa Ibn Abbas. Agamba Sa'id bin Jubair n'agamba man minkum ra'a al-kawkaba allati inqaddat al-bariha, ani mummwe yalabye mugiyita kibunoomu, emmunyanyi yagudde ekiro. Abdurrahman n'awanika omukono, n'akola ki? Onofunamu ekyokuyiga. N'awanika omukono n'agamba ana ng'ate ali muhadhara. Fastadrak, bwe yamala okugamba nti yenze, n'ategeera nti alina kyayogedde, bagenda mumulowolereza. Ate wa hadha kana da'bu salihin, yali nkola yabalongoofu okusitukako ekiro. N'agamba walakin lam akun fi salah, ayagala kutwala kuba obwongo bwabwe baleme mulowolereza nti yabadde alina omulimu omulungi obudde obwo mu kutunula gwe yabadde aliko. Allahu akbar. Laba faida eyo. Sheikh waffe yagamba laba batuuka, walakin ludightu, nabojjebwa. Fadhakara alhadith, nayogera hadith. Kyenjagaddemu ashahid, ayagala kwe abantu baleme kutegeera kyebaddeko.
gwe mirimu emeka gyokoze nga ogenda ogyenyumyako? Gundi nze kano gundi lwana nnyo okweka emirimu gyo, fayiro yo ey'emirimu ogikwese. Bino ebigambo bitegeere. Omuntu ono bw'abeera ng'alina ibaada eyo, ekikola ekyo, kullama azzamta Allah, gyokoma okugulumiza Allah mu kifuba kyo,